It's time for magic. It's time for music. It's time for Kapalaga Baby Show. Politics, entertainment, relationships, finance. Kapalaga Baby Show, connecting Uganda to the diaspora live every Saturday 10 p.m. Uganda time, 11 a.m. Pacific time, 3 p.m. Eastern Standard Time. Broadcasting on Campfire TV, Kapalaga Baby YouTube channel, and JB Moonge. Kapalaga Baby, Lutue. Is a loser who never gives up. Mubuli mbera yonna yonna, buli lwowulira ng'ogwamu amaanyi, manya nti we loser. Wabula buli lwowuluzinga n'owulira ng'okyalina amaanyi agakutwala mu maaso, manya nti we winner. Kapalaga Biebe, also known as Michael Kakande, ly'erinnya lyange, nkwaniriza nnyo gwe alaba ku Campfire TV. Bobango otulabira ku Kapalaga Biebe YouTube channel, nkubuuzizaako. Bobango olabira ku JB Moonge, nkubuuzizaako. Bobango olabira ku Kapalaga Biebe Facebook channel, mwena mwena mbabuuzizaako. Banaye mwebale kusharinga akayimba katubakooye, agasajja ago tugakooye. It is just a normal song. Wale mukwano gwange yadangamba kakati leero banange. No, banaye tete tulina kutiisibwa tiisibwa kugira ku mazima. Amazima gali tufula abeddembe Bible bweyogera. So bwe ngamba nti bajjajja mwabalimba ne mbagamba nti mujja kubaawo emyaka ena kati tugenda myaka ana. I mean, I'm only talking about the reality. So ladies and gentlemen, embrace that new song. I hope you just liked it. Most of you have shared it and that's so encouraging. Naye kakati mbaniriza kubajita Kapalaga Biebe live show. And with me is a great man. A great man. Now, this gentleman, we met so many years, not so many years, around 4 or 5 years back. He was banabasajja bamatayi nga bajjawo ekamwokya amatayi balina buno obutabo buno. Ngamba why? Kati nzijukira ndi wa ghetto. Ngamba Bobby ono ngabeera nnyo n'abasajja bamatayi bapanga ki? Kapalaga kakati tsokoje kamsoke njogeremu wano ku luzungu. Nadderi n'oluzungu. Boom! I think mumiezi nga jijo. Boom! People power etandise. Ningamba people power ifudewa. Nga mumatai na amasuti agasi wanga. Mwalimu echifumbi bwa. And that is people power. Ladies and gentlemen, with me here is the very big man. Big in size or big in what? Big in everything. Secretary General Wegwanga. Do you know you're the Secretary General of the Nation? Of the National Unity Platform. Of the Nation. Because the National Unity Platform, abantu bajironda okubeera ekibiina ekitwala obuyinza. And therefore, you're the Secretary General of the Nation. Why NUP? Yeah. Of course, nga bwengabo ogambye, twali badde mu buyinza kati. Yes. Ate nga nali badde Secretary General w'ekibiina. Yeah, ekiri mu buyinza. Yes. So you there for the Secretary General of NUP, the National Unity Platform. Ekibiina abantu kye balonda kigende mu buyinza. Naye byaliwo tetujja biddamu nnyo. Louis, soko buze ku bantu abakulaba ku Campfire, abakulaba ku JB Moonge, abakulaba Kapalaga Biebe, abakulabira buli wamu gye bakulabira. Soko babuzeeko. Bananga bantu mwenna mwenna abatulaba, naddala abatulabira okuva mu diaspora. Njaba bebaza fasobola emirimu gyonna gye mukola. Eja NUP nejamu eja bulijjo gye mukola. Tubebaza bananga okulaba nti mwanirira struggle eno byonna byonna bye mukola. Era tubabuuzaako, tubasabira Omukama ayongere obawo amaanyi n'obagumya n'okulaba nga fena fena struggle eno gye tulimu tugigusa. Louis, oli musumba wakubye enjiri wano ku retreat baba neŋŋamba Pastor Louis ng'atabuse. Nze nali musumba era nali mubuulizi w'enjiri sinesumba naye nali mubuulizi w'enjiri. Ng'olina chaki? Nali mbulira freestyle era nga ngenda ku nguda oluusi ne mbulira oluusi nga n'oyimirira ku lugudo n'ogamba Mukama abaagala era mu ya era nakikola nnyo. Do you have that energy? Yeah, why not? Era ne kati mbulira enjiri kati enguudo obbi izo zeziriwa
Bana inabulira nye njiri mbalala. Streets zenja ulo. Mackensing Street, High Street. Mbalala yu. Atene mkambala naja nembulira mwa. Mumia kacheji. First of all, okuvira dala ngabwe nalimu vaka, nalimbulira njiri. Ya vaka ya senior six. Nenzi ya ku campus buli twaumula nefuna chance agenda ke waka oba ne wano atende bwe nali ku law school olusinga ngenda mutawe nawo nembulira mu Kampala ngende yo mu kati tsoko tubulire mu ngabo buliranga eh ate munanga kati nebe nabe tukola betugenda kogera wano bya byakubulira waka tenjiri enjiri si enjiri etegeza bintu bingi nyo nayo kusingira dala amazima obwenkanya edembe lyobuntu n'ebirala so byonna byetwogera wano ebanjiri era luli nali ntera nnyo okubuulira ku njiri y'okulokoka ngamba wani mwenenye wakawaka tonda busemberedde naye kati era bino byetwogerako ebya obwenkanya tumekeshwa nti eggwanga lyaffe litereera naye ebanjiri okay Louis unfortunately you've not shared I haven't seen you share a story of how you came to meet Bobby Wine. At least I know that Bobby Wine was your student. Ngoli musomesa wa mateka. And you met, at least I know a few of, you know, mo story, manyimu bwe manyimu mukuru bwe yanyumizako na ngamba gayo yo na musigula yali teacher wange. Briefly share with us engeri je mwa meeting amune honorable Chagulanyi. Okutandika then nze okukula pa masuti gina kula banga mungu jawe kamwecha naye banange no story njogedeke mirundi mingi nyo ile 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 abantu nabajimanyi omukulu oyo yali student wange yaja mu kilasi era ne musomesako ate ne tutandika okogera kusongeze gwanga bwe yabera nga mu kilasi ne tu discussinga nitogera muko kubiru megwanga wanga nali somesa subject oba course yabaita constitutional law constitutional history then constitutional law atenga bya bufuzi kwango boyogera kubya fa bya semateka oboyogera kubya semateka is that Ugandan constitution or why na no Ugandan constitutional law but of course drawing examples kuva mwanga genja okay so that's how we met and we decided to netutandika okwogera ku ggwanga ebyali bigenda mu maaso mu ggwanga ebinyigiriza abantu n'ebirala era ne mu admiringa nnyo okuva edda nali mpuliriza nnyimba ze nga ziri ku mulamwa naye bwe nafuna chance emusinkana ate nendaba nga nenyongera okumutegeera basically nendaba nga muntu ali passion ali passionate aina vision aina you know bino just tabimba ko buyimbi na I just abikiririzamu anze jagala nyo muntu abera ne conviction ate so nasanga ngabi yali ayimba ko yaina conviction oba ngabitegeza nyo yeah okay now briefly yela tell me about the birth of people power echirowoze echo chemugamba people power our power that because that is a very strong message and I can only see the strength the amount of strength it has when, for example, we go for protests and people see this beret, you know, it sends that message. Yeah, people power, our power, everybody wants to be part of that. Yeah, people power, we try meeting, we say, nabantu, as long as since the car, wabula nabantu, betuwage na maso, nga tukwata gana nabo, the tuka time, the tuka amba, bino ebintu lwaki tubyogera bwogezi lwaki tetubeerawo kye tukola era ne tubeere mu nsirika zaffe mu nkiiko zaffe nga tulina bacomrade abalala senyonyi bachairman Nyanzi n'abalala era ne tubeera mu meetings ne twogera of course nga under the leadership ya president waffe honorable Chagulanyi ne tuvaayo ne tugamba why katubeerewo tufune kye tukola era mu meetings ezo oba mu nsinkano ezo mu mwava kino ekintu kya people power yeah okay now tell me about gwengo omuntu because you know you are high end oli musajja wa matai you a lecturer life jolimu ya serena okay kakati ogenda okrosinga over mu life ya serena oje mu life ye kamocha tell me about that revolution eyiyongo omuntu kali munange na abantu abasinga tebatiwa manyi nti
mbera zina kuliramu tezali za kabinyo weza za sereno bachi first of all amasomero gena someramu okusokera dala primary o level gali gachalo nyo atenga bwenvayo olusi nenzira waka era wenali wenazali bwaba wanali kulira kati tuli musaka musanse za wagulu so life y'abantu aba struggling nga najikuliramu era nange na struggling nga nyo nga nkula naye ate of course nefuna omukisa nesoma nengenda Makerere nengenda LDC nengenda Harvard nekomawo e Uganda kati omuntu aba alowooza nti kati kuleveyo gyoliko olina okubeerewa naye ate nze bulijjo nga mbadde passionate ne life yaffe eno no passionate ku nsonga eziruma abantu bonna atenga nga abantu atenga tuswazi kubera passionate nga tozitegeera tuzazigonjola nga tonazitegeera mbeera zaabwe zebabeeramu nga tonamanya ngeri gye bawangaalamu naye of course nafuna omukisa nti nga bwe ŋŋambye bwe twali awo ku law school nga nsomesa ono omukulu ebiseera ebimu nga tugenda wali e Kamwokya era cha intriguing nnyo first of all nagenda ko ku show ebusabaleyo aina ya launchinga yo show ya Aida bikwasi Kyagulanyi nduka yo nenda abantu banji nnyo benali sira bangako kubanga bali banji nnyo atenga bava mu bitundu ebyenjawulo byegwanga ne mubuza musajja gwe abantu oina magnet chess kiriza bana abantu of course yali mwetowa zenyo agamba nti you know natachi Natera ganti nze ndi wa kabi nyo. Natera ganti wa manyo wachi. Naye ate of course we twasigala nga tu discussinga. Ne musanga mweche chintu chokuba nti akwatagana nnyo n'abantu ababulijjo. Oluusi twali tutambulanga naye buli mutundula n'ayimirira abantu n'olabanga ayogera nono mukyala atunda buto ku street. Atunda gonja. Naye waliwo omukyala waliwo lumu yannyonyola ikonomi y'omuntu atunda buto ono mukyala nambulira kati akadomola agenda kagula sende west agenda kola wati kubanga gw'omuntu ali eri high end tusabitegeera ndi ono mukyala akozesa capital ya mutwalo gumu in actual sense nagenda nasubulako buto wa 13 nasubulako gonja wa 10 oba bakale wa 2 najja nagula kamanda na and anonya kumutwala akoleke 12 akoleke 12 kati economy ata abantu abasinga abantu baffe bali mu economy bali mu economy yo mwembera je batambulira so abantu abo nenyongero bategera through him naye nikiralo lusinga tugenda wali Kamwokya awo twina offices zaffe chivola watu ajitanga barracks era neka tujiita barracks kubanga lwachi twajitanga barracks buli kaongezi yainanga ya meeting anga bana abana no sanga abana nga bali bageto bali awo naye bali awo bogera ku revolution zenjawulo bogera kuba you know Kwame Nkrumah bogera kuba naye nga bali very well informed naye nga bageto naye nga bali well informed yeah kati ebiseera ebimu nali nzijawo ne mbalaba of course ne finding your life very very interesting and inspiring wanga bana abantu bayinza kuba tebalina bina ate nga ntero kyogera ko nti abantu bageta abo bali rio okusinga ate bana abasiba amataayi onomuntu ayinza okusibira ettaayi n'akola ki ate nosanga nga kyaliko kyakulaga sikyali kitegeera akulaga kino ate nga ali kintu kirala complete and also naye bana abantu bageto ojja kwesanga bali rio nnyo nga kyakulaga kyali baba akwagadde baba takwagadde ajja kubulira ensonga lwaki so I found that very interesting era abantu bageta abo nenyogera obategeera kubanga be bantu baffe abasinga mu ggwanga omuntu okubeera mu geto ndoza si kubeera Kamwokya naye embeera zebabeeramu abantu baffe abaavu oba oliruda oba oliwa bonna abantu abayinza obatwalira mutuluba eryo Okay, okyali wano tuline mbale nongena gamba honorable council Yeah. Tuline Council Louis Rubongoya onono Secretary General wa ekibiina kya National Unity Platform era ne People Power kakati tugezaako
kuyaliamu ku bintu ebyenjawulo byobadde tomanyi oba oliawo oba oliawo byobadde omanyiko ekitundu nga weetaaga okubimanya okuva mu horse's mouth. So y'ensonga lwaki tusazeewo tukwatagane n'omukulu ono. Bintu bingi nnyo ebibaddewo mu kutegeka people power, mu kutegeka ekigenda maaso nga Louis nga secretary general. Soko nyonyole omulimu gwa secretary general kati nga mu kibiina kya NUP mulimu ki? Saba wandisi w'ekibiina abeera chief administrator. Yaba akwasaganya bintu bingi nya supervising a secretariat, heading a secretariat. Nebirala so departments overseeing a obero ino overseeing a departments zona zona mu kibiina. Okay. Now, togere ku birth of NUP. Yeah. Nali neba se manyi honorable Kyagulanyi yateranga okumbuulirako ku kigenda maaso. Nga kapalaga kakati kino kye kigenda maaso kakati tuzaako kino nemba nebase ngendo simuka soma ku mawulire waye webase nti uliyo nti ii tuyina ekibiina bakiyita NUP konzi kyawe nti kyazeewo dda. And I was watching one of my friends bamita Kaziwe Sam and he did a very good analysis on the birth of NUP nga gamba nti engeri gye yajjamu Ejebaita Robert Dobbs style. Yeah. It was the best in such an environment. So tell us in the birth of NUP and why that way of, you know, that production. Bwaba muzaliro. Lwachi omuchara mwasala omulongosa. So siasi indike. Do you get that Luganda though? Chitegera bulungi nyo. Eh, naika parade. Chitegeza. Kakati twali tutambulira mu kisinde of course kya people power okumala ebbanga ng'ekisinde ekyo era ne kati tukikyaliwo kubanga people power idea tukira kisinde naye kiri rooted mu idea nti amaanyi gali mu bantu abantu bebalina obuyinza okudetermini nga destiny y'eggwanga lyaffe obaki buli kintu kyonna kyonna obuyinza buli mu bantu. Kakati wova ku people power twatambulira nganyo mu kisinde ekyo naye time yatuuka nga tuyina abantu bafe abaagala kwesimbawo ate nga ne president wafe ayagala kwesimbawo naye kati nga ekizibu question esinga eri ku simbo kabonero ki kubanga buli muntu asobola okuvaayo n'agamba ndi wa people power. Kakati olinga aine essaawa onaaina akasepiki onaaina essowaani onaaineeza bwebityo bwebityo nga bijja kubuzaabuza abantu ate nga ekirala kyetwalaba nti n'abalugimu bennyini abamu nga bali mu constituency enzibu n'abagamba ba people power osanga olinga aina akabonero ka people power nga ainawo n'ensimbu ya NRM kakati ng'abantu baffe bagenda kukola ki kubeera confused so netugamba twetaaga simbo naye ate munange omuntu bw'oba ayina okolesebwa oba ayina vision oba ayina okupulaninga kati nga wetuli ayina okutunula emyaka esatu oba ena mu maaso awo so ne wano sikuba nti twakirowoozaako bulowooza naye twali tuki debating. In fact bwe twali tu coming up neno idea people power twaki debating nnyo nga twebuuza tubeere mu kibiina oba tubeere mu kisinde era ne tu agreeing ku time eyo ekisinde kyali kisinga ekibiina naye ne tugamba nti time eyinza okutuuka mu maaso tubeere nga twetaaga ki ekibiina. So you prepared that because I understand the preparation started in around January, right? No, the preparation is zaliwo okubanya kagebiri ate tuna launchinga bado atekawo just ka committee ne tugamba katutandike plan tutandike ne tuloza ku bibine benja olo ne tusoma constitutions zabyo ne tumitinga bakulembeze babyo bwebityo naye of course ngabo gambe twali tuno kutamba mu rubber dub style jukira twagezaako n'okureservinga erinnya people power kubanga at first twalowooza nti oba oliawo kino ekisinde kya people power kiyinza okufuuka ekibiina ne tugezaako okuregisteringa erinnya people power mu URSB jukira omukulu omu yagendayo n'akola kinaalinaliwandiisa mu kibiina ky'abakadde ekibiina ky'abakadde ne tugenda mu electoral commission ne tusanga nga waliwo abantu bajja ne bareservinga eryo erinnya people power our power ne bali reserving analyo ate bonabona nga bakozesebwa regime so nitukimanya bulungi nnyo nti bana abantu tebasobola tukkiriza kuregisteringa political party yaffe
kati we twava ku stage eyo question endala yali nti how do we go about that tusobola okukola ki kati netutandika okutunulira ku bibiina ebyenjawulo biki biki so ebirala byonna so ogenda mu details naye twatambula mu rabat of style era kubanga twali tumanyi bulungi nnyo nti bwe bakitegeera bwe bati tuba tuwedde. Okay. Yeah. Okay. David Lewis Lubongo ye Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform ekyalondebwa okubanga kitwala eggwanga maaso. Let's talk briefly about the manifesto. Our manifesto. Tugenda mu kakati tusazeewo nti tulumbye tugenze tulese ne president. We have the people-centered government, inclusive economic development, land, natural resources and environmental protection, equal access to education, national security. What do we miss in, you know, we don't, of course we are elected, but we don't have power. Yeah. What do we miss? What does the country miss? Kusinzira ku manifesto yafe. Binji nyo, of course, fe manifesto yafe bojinulira ko. Ate, si manifesto yoka na in, binabe tuzenga tusubiza bana Uganda. Twali twagala manifesto ya fosoji jisamarizinga mchigambo chimu a new Uganda ile ya slogan yafe a new Uganda chitegeza chi ndi twali twagala kutandika esula mpya mubya fayo bya Uganda mubyofuzi bya Uganda nebirala twagala kuchusa bibe nabyo yogedeko. First of all obuyinza budemu bantu omuntu muna Uganda ulirenti I know buyinza nga muna Uganda sobola kuvayo ne yekalakasa baba tamatide nsonga inegenda maso mugwanga abuli muna Uganda ninda ko singa fetu fuga abana Uganda bani bade bakirizwa okwekalakasa bani bade bakirizwa okwekalakasa mudembe kubanga right yabwe semateka ejibawo ye nyingo yabi muende ejibawo bana Uganda bali bade kati wetogerera gawe na marwaliro agakola twali bade tuina obuyigirize abana bafika tubamaze emyaka ebiri tebasoma kati singa NUP eri mu buyinza bana bali bade kusomera nga basoma ate twali bade twatandise dda ku process eyokukyusa ne kalukiramu yaffe okumega sure nti kalukiramu yegwanga lyaffe ekola eri 21st century relevant tuyo wano mu gwanga lya America omanyi education system ya wano omwana owatukira ku myaka 12 15 aba atandise okulaba Chicha agenda kola. Na efe tu soma no mara ne senior 6 singa tomanyi. Na tomanyi. Na tomanyi chidako. So tuwa ebyo njigiriza tuwa libade tugeza kwa biteleza. Tuwa li tusubiza nti abasome sabafe. Abasawo. Abasirikali na polisi. Tujabongeze emisaala. Atenga sibobo kaa na ina abalala. Sente zino ziba kwata nebagulirira abantu. Nebagula tia gasi nebimoto ebikubo omuko gubalagala nebirala. Sente ezo twali bade tuziteeka mu development yeggwanga mu agriculture mu healthcare bwe bityo okumega sure nti fortune zeggwanga lyaffe tuzitaninga around so bannayuganda bingi nyonyo bya missinga okuba nti obuwanguzi bwaffe nakyemalira yakolaki yabuba nabutwala naye bingi nyonyo betwali bade tuleeta ku table corruption buli bwenguzi njagala abatulaba bakimanye nti Uganda eine sente nyingi nyo. Sikiriza nawa wagama nte kwanga yafe liafu bichi bichi. No. Actually tuina sente esolo ku wanidira kwanga yafe. Okumega shua nte abantu bafe bafuna services. Kati njagala kuwe chokula bila kugenda wali ku casualty ward. Mulago. Olabe ekibe ilawo. Ate oloze sente meka esolo chusa. Just that. Just that. Okumega shua nti. Ero bate ziri uo. Bate ziri. Kupanga kati. Ogena kulia. Sente just ze bawa de. Omuimbi omu. Okuva ku honorable chagula. Jumam people power. Zokezo sisobo okusete. Okutereza uo. Kobe motoka jivamu wade. Sisobo okutereza uo. Kajesi ni wawa nga abantu bafuna services. Nga abantu bafuna. Babi era mu dignity. Ile chigambi chutushogera konyo. Ekigambo dignity ekitiibwa omuntu okulaba nti munansi ayina ekitiibwa awewe ekitiibwa kakati sente ezo ze bakwata miliyoni bibiri bisatu oba bina n'owulira nti ono yabye biliyoni yesente sente zisobola okukyusa systems mu ggwanga lyaffe naye just kuba nti bano abantu abatufuga bosi bye bali interested in ate twogera ku mulago jjukira abantu baffe mu ggwanga lyonna oli aliyumbe
uliari kabira maido, uliari kapucholwa, teba ina access eyo. Juzi wano tubadde twogera ku oxygen nga bantu baffe baina COVID nosanga omuntu baina omujja eggulu okumuleta ebbombo okufuna oxygen. Can you imagine that? After 35 years. Actually tetuina nokula tugenda mu 60 years of independence. Kakati njagala otunulire eyo period yona yona yona. Yeah, independence kachanga twefuga okutuuka kakati. Naye si kuba nti sente zino teziriwo. Obegwanga yafe ntiliavo bachi sende weziri nayo buzibu nti between first of all priorities abo endala nyo bo priority yabwe ya kusigala mu buyinza ebirala tubabulira ekirala ba sente zibibwa ate nga bozola abantu oli aba sente instead of punishing that person ne bampromoting ga bo tunulira auditor general's report yomako gwede yayogera ku abakenyuzi we baba sente za government za COVID yugala twali kunganyiza ndo za abantu ze bakunganyanga ze bakunganya nebirala na 8 trillions 4.3 babu ita butabalikika butabalika something like that 4.3 na hizi singa zabibwa nga bomanyi na ye teri no muntu nogu no mu ali punished kwa watu wala mukoti obachi obachi instead wala wanga wa promotinga wala baba re appointinga so chana kunyo so the wali way your will ya kuranyisa corruption even when eri mu bigambo bugambo eri mu bigambo na ye teri will na kamu Okay, David Lewis Lubongo ya Secretary General of National Unity Platform HBNA HRW na Uganda okutwala eggwanga mu maaso musajja muivu era kugambye lecturer irengeri yeje bakwatagana mu mukuru Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yali yakuba nti ono yali asomesa oli kandi bye batuuka ne bagana ebyo twesomesa lwaki tetubissa mu nkola engeri gye bakwataganamu okutuuka kakati wano wetuli. David, musomye nnyo amateeka. Njagala to fast forward. Omukulembeze w'eggwanga oba Mwami Museveni namulabye ng'agamba nti alwana bwezizingirire kye bayita bail kiveewo. First of all, bail teeka lya Uganda. Teeka lya kubanga omanyi Mwami Museveni yatugamba nti constitution ya Uganda gye bakola 95 is one of the best documents that anyone can yali akoze kakati simanyi oba constitution eyo yerimu bail oba bajongeramu luvannyuma nga taliwo oba yaliwo but omulamwa gwe kakati first of all priority ye number one kwe kulaba nga bail evaawo era mukutuukiriza ekyo yatulazeeko nga Honorable Sewanyana ne Honorable Sejirinya babatadde kkooti negamba mbatadde amajeni gajeni gabawamba. Yeah, of course, ekisooka kwe kujukiza bana abantu abali judgments bwe zityo nti bwe babadde begende nga tebegendereza nga bate tebegendereza nnyo bayinza okuba victims ku bintu ebimu bye baleeta kubanga nga bwe tumanyi mu history ya Uganda walaba wali omusajja bamuyitanga Grace Binjira yaleeta ekiteeso eteeka ne bali deportation ordinance nti abantu babatwale babasibire Karamoja bwe baba nga balesa akavuyo biki biki naye ate yeyasooka okufuna okukola ki okutwalibwayo juzi ono Honorable Amama Mbabazi yaleta Public Order Management Act na akola ki byonna byonna bwe yavaayo nga yagala kwesimbawo nelimukwata kakati abantu baffe balina okuba nga beegendereza nnyo abaleeta ebiteeso bwe bityo kubanga enkya ojja kuba oliawo nga yagyetaaga ate ebeire nga bamukutte nga yeetaaga beyo ne bagamba teeka ligamba era mbadde mbalaba nnyo bana abakungu mu gavumenti abavaayo bwe bafalling out ne nakyemalira ne babatwala mu kkomera osanga bali wali nga beegalirira basaba beyi so musemateeka yaffe ennyingo ya 23 akawaira kw'omukaaga kasaawo bail bw'osoma ennyingo ya 28
ate yo nosoma no kawaira kokusatu kogera ku presumption of innocence kati beire yo yesigama ku chebaita presumption of innocence mugwanga lyaffe mu mateka gaffe oli abantu alibwa ngata ino musango ngata ina musango okutusa nga kote gumusalide oba okutusa nga yengo omuntu avudeyo nakirizo musango naga musango naguza naguza kati echo twagala tichusa tugambe nti omuntu kati ayina omusango kutuka nga kote esazeyo nti taina anti kati jeno kusebe nikyayagala ayagala kuleta presumption of guilty ayagujako presumption of innocence ateko presumption of guilt naye mumawanga gonna agali developed presumption of innocence eberawo nti tosobola vaya no gamba nti njaga kujawo bail paka kiba kitegeeza nti oli omusalidde omusango naye nekyo ngongokitadde ku mabbali tunulira polisi yaffe tunulira embuga z'amateeka courts zaffe tunulira DPP office of the DPP n'ebitongole byonna byonna ebyali badde bimakinga sure nti omuntu afuna free and fair trial abantu baffe abamu we twogerera babadde ku remand okumala emyaka 10 mu Uganda eyo osanga omuntu ng'ali luzira yamaze emyaka 5 mukaaga ali ku remand ko temuwezesanga temusaliranga musango mu mateeka inakubayo bangaki ati amateeka agogera ku speed trial era bosomeyo enyiga ya 8 eyogera ku speed trial nti buli muntu ali entitled to a speed free and fair trial naye kati mugwanga lyaffe nga bomanyi bakukwata ne bakutwala ekitalya obewa nosigalayo era waliwo abaana baffe bangi nnyo aba NUP bebakwata omwaka oguwedde ne kati bakyaliyo kooti egamba nti omuntu omukwata constitution yaffe ssemateeka egamba omukwata ono omuntu ala mu kooti within 48 hours musaawa 24 saawa 48 naye ogenda kwesanga abantu baffe bangi nnyo tebatwalibwanga mu kooti bakyali ku poliisi omuntu n'amala emyezi mukaaga ku poliisi oba kukireka oba wa nga tatwalibwanga mu kooti abantu of course babeera mu safe houses n'ebirala bwe bityo so kiba kyanaku nnyo ogamba nti ate bagyeko bail kubanga bail omulamuzi aba alina obuyinza obutunuulira factors ensonga zonna zonna n'asalawo okuwa bail oba nedda n'ateekako obukwakulizo obumakinga sure nti okola ki tokomawo mu kooti naye kati kino jeno Museveni kyali mukola of course nga bw'ozolaba ayagala akozese akakaganya okunyigiriza abantu batakiriziganya nabo oba batayagala iro kirabye wano agamba ba NUP honorable Allan Ssewanyana ne Ssegirinya bebadde bata abantu e Masaka obujulizi tebunaleetebwa tebabana balaga nti this is the information we have bebana abantu abakonfesize tebana kwegamba evidence tebanagireeta naye bali awo naye jjukira si bwe gusoose buli lwebaba baagala kukwata abantu abamuvuganya baleeta ebisangosango jjukira honorable Kyagulanyi mu biseera bya Arua bwe bamukwata ne bakola byonna bye bakola kaakati ayagala kujjawo bail abeere ng'asobola okusiba era kyova olaba ebiseera ebisinga akozesa kooti z'amagye so si kooti zaokuwozesa abantu ababulijjo because ziyina mateeka malala kubanga zo aziwa order n'agamba kati nkulagidde gwe mulamuzi bana abantu basibe okumala emyezi mukaaga era jjukira wali nga banubiani bagende kooti e Masaka bwe babakwata babakwatire kalanga lawa Dan Magic n'abalala kooti e Masaka eya bulijjo yabawa bail ne bagamba mubawadde bail katikati batwale mu yamagye kubanga yamagye bajinawo full control kubanga bali tebagala balwelizinga nga tetunakuba akalulu nga taneerayiza n'ebirala bwe bityo so n'abatwala n'abasiba n'akozesa kooti y'amagye okulaba nga tebasobola kukola ki kweyimirira okufuna bail Okay, so basically it's just a political gimmick gye bagezaako okukozesa okwongera okuyigganya bannabyabufuzi okunyigiriza okutulugunya ate n'okuleetera abantu baffe okutya kubanga bwoba omanyi nti bw'okola omusango togenda kufuna bail kitegeeza otya n'ogamba eyandibadde agenda okwekalakasa n'ogamba eyandibadde ayogera kino n'ogamba owaye bwe banansiba siteri kunzijayo baba bagala kikozesa ku intimidating society yonna twogere ku propaganda propaganda social media everywhere propaganda nga mungi
Gundi yalya. Gundi oyo tumumanyi yalya oyo gundi. How are you as a secretary general and your secretariat dealing with propaganda wa Louis Oyo Mulaba, Louis Simwesiga? At the end, ngenda kutuka ngame na Louis Ono Chinonji Mugambe. Ha. Kansidike. And sometimes nganeche nandi badenjaga lukugamba. Chitu yamba fembi. But because, you know, bangambe ha Louis Oyo Mulaba, Oyo Louis Oyo. How are you going to deal with that? Because, of course, I know it might be fueled, but I mean, you're not going to stop them to fuel it. Yeah, propaganda, first of all, system energy, jetuina mu Uganda, ebade jikosa okumale banga dene nyo. Webali munsiko bakozesa nyo propaganda. Era, ba bosome bitabo byabwe ne bawandika. Chivula bwetwa kulira. Fena twali tumanyi nti ojeno Museveni asobola okwekyusa n'afuka kapa n'abayita kawa. Propaganda bagikozesanga era tebakomanga okugikozesa. Bagikozesa nnyo. Kakati propaganda omulimu gwayo ki? First of all abagala kwawula mu bantu nga bogambye. Mubeerawo nga temwesigingana, nga si kwesiga tonesiga. Nga nkutunulira ng'omulabe, ng'ontunulira ng'omulabe bwe bityo. Ekirala bakozesa propaganda okudireyiringa abaali badde mutambula mayiro abiri mutambude mayiro bbiri kubanga mukyalina okukkaanya kubanga muli awo mu ebyo njogere nono sogera naye tugende tugende bwe bityo ekirala of course bakozesa propaganda okutuleetera okulwanagana ffe nga ffe tubeere mu kulwanagana obeerawo n'obiwulira ono ayogeddeko ono wano ayogeddeko ono bo nga bayenjoyinga olaba tukitulanye kyogera ensenene nga ziri mu kacupa ozisibye nga ziri omu zirumangana ate gwengaoliawo zitunulira ogenda zirya zonna eventually kati ne bano bwe kyebakola nga bali eri babba ssente za gavumenti bakola ki baagala musigale mu propaganda nemwerumaluma eri bo nga bayisaawo byebalina okuyisaawo ate nga bestrengtheninga kusaidia abwe so jana kunyo era ndiye nyo kusaba abantu ba fenti tebatambuliranga ku propaganda oyo information gwe omuntu wawuliranga ayogera kyona kyayogedde question yo esinga yali ba denti kino kyempulidde kyongera ku struggle oba kijijjako okitegeera tetulina anti omuntu abayinza omuga nti Kapalaga oyo omulaba nti yeyalya kakati ye n'alabanga ekyongera ku struggle nti Kapalaga tumutegedde anti kakati obuzibu. Because my main problem is a lot of people out there listen to different bloggers, different people, and they take them serious even when Chebariko, when you scrutinize and listen, omanyira onto how onari kukatwa agaba naye abantu nola banga basharing zenagamba banange muulire gundi agambi noyogera nabantu omuntu nagamba gundi fe yatugamba ze bwenabuliranga enjiri twalinanga ekintu kyebayita spirit of discernment omwoyo wa magezi omwoyo akuleetera okwawula ekikyamu kukituufu bwe bityo so osobola okudisaninga nomanya nti kino kyempulira kiri mu ensa oba nedda naate n'ekirala byetukola tubikolera musana teri kyetukweka byetukola birikiriya mission ya fair kujako na kyemalira ne tuzimba eggwanga eritambulira ku mateeka eggwanga eririmu obwenkanya obuyigiriza obulungi amalwaliro amalungi n'ebirala kakati lwaki otwala obudde obusinga ng'ogezaako okuwuliriza propaganda mu kifo ky'okutwala obudde okulaba nti otekawo etofaali buli lunaku ku struggle enetambuza struggle yaffe mu maaso so nze ndowooza twali badde propaganda tujuwa obudde obutono nnyo tutera nnyo ogamba abantu bw'oba olina information nti Kapalaga yalidde beerawo gw'otuukirira n'obujulizi obumuwe si bya hiase kubanga hiase nsobola okukwogerako kyonna kyonna kyenjagala naye bw'oba olina kubanga era tukimanyi bulungi nti waliwo abantu baffe abaselinga out n'ebirala bw'oba okimanyi bulungi nnyo nti Kapalaga yalidde era twebaza abantu abasinga abaleeta eno information era netuyamba era twali badde mu buzibu amaanyi nyo singa tetufuna information oluusi ku bintu ebigenda kubeerawo
naye kati tukirira mmanya abakulembeze tuyina kujja wange naye tuyina abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo oyinza obutatuukirira pulezidenti oba ba vice pulezidenti obanzi obaani oba naye oyina MP gosobola otuukirira oyina leader waffe kuneeka gosobola okutuukirira oyina coordinator gosobola okutuukirira n'omuwa information eyo naye naagireeta naye ng'oyina ki ng'oyina evidence naye bw'obeera awo ne wuwulira propaganda propaganda bamukozesa nnyo okudiscouraginga abantu ino ne bagamba oli yalidde kati nawe n'otandika era bwe baba baagala olye nze nkimanyi bulungi nnyo nti nakyemalira akozesa reverse psychology asobola okujja n'agamba Kaparaga ono gw'olaba twamumala dda atambula namwe naye si wamwe ng'agezaako okutwala ggwe kati naawe bw'owulira nti Kaparaga yafuna miliyoni 300 n'akola kino n'akola kiri n'ogamba ate nze ndi kuki naawe n'ogenda so nga n'osanga Kaparaga byamwogerako sina bituufu n'akamu so abantu baffe balinainawe ne Kaparaga asobola okuddaawo n'agwamu amaanyi banjogeddeko kino banjogerako kino n'alekeraawo okukola kyabaddenalekeraawo okukola kye yali badde akola kati n'oli bw'ajja n'amusanga ng'ali wiiki namuga jangu naawe tukoleebo babeeko n'agamba kati olaba engeri gye bakuyisa era nze njala nnyo obifuna era singa nali siri convicted okuba neyo conviction obaolwanga oli ajja n'akugamba olaba tebakwesiga eyo gy'oli tebakwesiga munange jyange eno tukole kakati n'omubuuza nze bino ebintu sibirimu lwakyagulanyi sibirimu nti kubanga banesiga nze ndi wano kubanga nzikiriza nti kyetulimu kyekituufu nzikiriza nti eno struggle yagwanga lyaffe nzikiriza nti kino kyetuliko sikya muntu sikyaki obakyagulanya nesiga oba tanesiga don't care oba gwe Kaparaga onesiga oba tonesiga gwe kola paati yo nange nkole paati yange buli omu bwazanya paati ye wewaawe tujja kutuuka fenafena wetwagala tutuuka okay twogere ku conflict resolution then olwokuba nti no bagambye Kaparaga probably ne Haman Kaparaga yalya akati netandika okukubagana ne Haman ekivaamu boom Facebook ka Haman olibwoti gundi how are you going to resolve gwenga secretariat nekitongole kyo okuresolvinga si fefeka Kaparaga ne Haman oba si you know MP bokka naye different buli omu waali there is always ezo conflicts ezivamu sometimes mu propaganda munange ekisooka NUP is a very very big oba people power by NUP a very very big movement of people abantu bali mu millions ne millions z'abantu kati tuyinza obutasobola kutuuka buli wamu okuresolvinga conflicts ezo naye bananye nga tutuuziza abantu nga tugezezaako okureconcilinga abantu era tubeeramu ebyo naye ate nga bwe nkugambye era nakyo njagala okitegeere nti kiba eba objective yanakyemalira okuleeta ebintu bwe bityo propaganda zi division n'ebirala kubanga ayagala mu kifo ky'okumulowoozaako mulowooze kutereeza bano era buli lunaku ojja kwesanga waliwo ono awandiise ku Facebook awandiise ku ono ate omulala awandiise ku oli abantu baffe bategeere nti kyetulimu kinene nnyonyonyo era bamejaringe kubiri meja balukinge forward to the bigger cause naye era tuyina mechanisms in place tuyina disciplinary committee yaffe era tugeza cause strengtheninga gyebujja mu maaso tujja kutuuzayo neeka era neeka ejavaayo ne disciplinary committees tuba tulowooza tuyinza n'ozitwala ku regional levels ezo bazita discipline and reconciliation committees nga tezikwasisa mpisa just wabula zigezaako n'okola ki okugata abantu okuresolvinga conflicts ezo obadde oyogerako era oluusi tubadde tuzituuza nga waliwo obutakanya wakati wa bacomrade ne tubatuuza ne twogeramu nabo okay waliwo abantu nga ye you know bwe batalangirira kyeyalonda yagwamu amaanyi osanga omuntu n'omugamba akakati tusonge gundi situka kakati naawe ebyo abantu abo bakwata otya manyi ne Uganda gye bali wano mbalaba you know n'oyogera naye ng'olaba
I know a lot of negative energy. First of all, njaga kugama nti chiri nacho omuntu okugwama amaanyi. Era buli lw'oba ng'odduka nga waliwo ekyogezaako okukwata n'otakikwata obeera discouraged. So chiri nacho njaga kutegeeza abantu bafa batulaba nti it is natural to feel discouraged. Naye nze waliwo manyi nagambe nali mbuliranye enjiri. Ate waliwo ekyawandiikibwa kye njagala nnyo mu Bible omwo. Bible egamba nti ku lunaku lw'okusatu Dawudi yakomawo mu kitundu akiyitanga Zikilaga. On the third day, David returned to Ziklag. We took a Ziklag. Nasanga nga mchala we naba na bachala we naba na naba la labo naba naba beyali nabo nga abamelechi abalaweba wakozechi baba wambie ni batu wala kampu yawe ni batu wala bintu yawe ni batu wala genda na ye HMB Bible gamba nti awa jasi Dawudi beyali nabo ni bagamba nti Neba planning omukubachi amayinja. Nebagala mukuba amayinja kubanga bala banga leader yali failings okuba protectinga obachi. Naye manyi Bible chegamba. Bible first of all gamba nti Daudi yakaba nyo. Yakaba olwembeera gye yali ayitamu. Nyika afu nebirala. Naye Bible gamba yamala ne encouraging neza amaanyi mukama Katonda. He encouraged himself in the Lord. Era nagenda n'ayinkwayiringa n'agamba tulumbe bana bantu n'abawaayo mikono gyaffe era mukama n'amugamba mulumbe njabawaayo mikono gyammwe. Kakati ekigambo ekyo zikinzizamu amaanyi nti waliwo time w'otuuka ng'owulira nti amazima ga Katonda oli discouraged ng'otuuse ku kisenge naye munange bw'otuuka ku kisenge awo ye time olina kwenkalejinga kwezaamu amaanyi. N'ogamba naye kino kye mpulira kino kye baagala mpulire. Omulabe kyayagala mpulire. Neweezaamu amaanyi n'ogamba nze kanze. Neweezaamu amaanyi n'omanya nti first of all bw'otunuulira ku struggles zonna zonna ezize nga zibeerawo. Times ezo zibadengayo. Era bw'osoma ku baana abasajja abatufuze emyaka 3-5 mu nsiko eyo batuuka time ng'abamu baagala ku giving up. Era bw'oyogeramu n'abamu. Ntawamu walio sanga wa mujasi. Baina njala, tebaina ngoye, tebaina chi, omu nagu walio nakola chi, nafa na ufa. Na ye, ni babira nga babiulika kuhu successes here and there, chino chiba deo, nechiba. Kati, ngabo nagamba luli ku conversion, wetuali, si wetuli. At least we have moved the distance. Wali wetu achieve inze, struggle ya fame. So we can build on those. We can build on those. We just need to encourage ourselves. Abantu bafite balina gwa amaanyi. Ono musajja we Zambia yakawangula. Omanyi myaka emeka gy'abadde struggulinga. Amaze afuke president. Ate nze sigamba nti tugenda kwetaaga obudde obwo bwonna. No. Naye olaba nti bana singa ono musajja yali giving up. Yali badde tatuuka ku kino. Kati ali mugezaako kukola kikyusa ensi yaabwe. Bw'olaba Mandela oba n'otunuulira amawanga gonna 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 nti abantu baayita mu mbeera enzibu ennyo. Ndala nnyo ogamba abantu nti oluusi ekigambo kye tutera okumisuzinga mu ggwanga lyaffe kigambo struggle. Abantu bagamba bali mu struggle naye ate baagala bibeere simple. Yet it is a struggle. It is a struggle. Ekigambo struggle by its nature bw'okiwulira ekigambo struggle kitegeeza kubonaabona. Kitegeeza njala, kitegeeza komera, kitegeeza kutulugunyizibwa. Kitegeeza kufiirwa bakomuledi bafa abamu oba naffe kennyini. Kitegeeza travailing, kitegeeza obuzibu. Ye struggle. Nti kyovola tetugiyita pate. No, tugiyita struggle. So abantu baffe balina okutegeera nti eno bwe tuba tuli mu struggle, eyina okubeera struggle. Tujja kuba ne times nga tulina some victories to celebrate. Tujja kuba ne times ez'okukungubaga. Naye mu byonna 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 tulina okumeka sure nga tutambula tugenda mu maaso. Otufunyaako okusanyukayo gundi awasizza nga tugamba kyekyo kyekyo. Anti kye ngambye bw'obeera kati luli nabawo ekyawandiikibwa ekya Kanani. Munange bano abasajja genda osome ebyawandiikibwa. Musa mukama yabagamba nti ngenda batwala mu nsensuubizi. Naye genda otunule emyaka emeka gye baamala mu ddungu nga batambula bagezaako ogenda Kanani. Kakati mu lugendo lwabwe olw'e Kanani baayita mu bizibu bingi nnyo. So nsekererawo abalowooza nti propaganda talina kubeerawo. Propaganda is part of the process. Abagamba nti teri kubona
All these things have to be part of the process. Ebizibu, divisions, atona akoze bwati, era amwaja giving up. Amwaja giving up, abalala, you know, babivemu. Abalala batie, abalala balie. Binji nyonyonyo, na ye, ye struggle, jetube ilamu. Eyo ye struggle, jetube ilamu, nidine pasta. Ah, wano ni... The Secretary General of NUP sewa. Secretary General of NUP aina script, bazita chi? Scriptures. Scriptures. Scriptures zale tanazi nyonyo lano gache chichicho. Sumule mbaga. Katsoka tuumulemu katono nye tukomao. Wewale kuwela ku Campfire TV. Ali ku JB Mwonge na ali ku Kapalaga BB ku YouTube channel. Mwewale nyo mwewale yedala. Tovao tukomao katono. It's time for magic. It's time for music. It's time for Kapalaga Baby Show. Politics, entertainment, relationships, finance. Kapalaga Baby Show, connecting Uganda to the diaspora live every Saturday 10 p.m. Uganda time, 11 a.m. Pacific time, 3 p.m. Eastern Standard Time. Broadcasting on Campfire TV, Kapalaga Baby YouTube channel, and JB Mwonge. Kapalaga Baby, Lutue. Campfire TV kwa chari, Kapalaga Biebe live show. Biba jiita, yeze Kapalaga Biebe, also known as Kakande Michael. Kubuzi zako yu na jolabida program eno, sharinga, echo chigambo na chiku wataka tibangambo, ino kugamba wantu sharinga, mayana baina atuka kula hivi nanga, sharinga, chino cha maudi le marisu, sharinga. So share this information okusobola oku anganga information enfu. Most of the time you need to share such information such that we get to, you know, to okwanganga chechi marenja ara kuogera luzungu naye kwanganga chimbuze kwanganga okuziza okuziza mu luzungu chino nya mu luzungu to counter. Yeah, so we want to counter the false information that probably you might get. That's why we encourage you to share such information. But it's incessant sometimes osango muntunga a sharing omuntu no sharing omwana nga byayogera byonna bifuna engo lyo laba kalika gamba igondi yagambe. So sometimes you just need to share the right information when you get chance. Bolaba wona olabide bambi sharing information etuke kumara. That's why we are with the Secretary General here. The Secretary General wa NUP nuzo katocha asomisa nimiri muje gwanga ja kumarawo munange mirimu jo najo na najivako nesoka concentrate extra energy tuliko. Okay, that's so nice of you. It really amazes me when, you know, I talk to Louis Lubongoya. Yenze Kakande, you know, I talk to Owori, and I feel, you know, ensi yafe engeri bazadde baffe gye baagikola, you know, nga osobola okugenda n'owasa omunyankole, n'owasa omukyoli, n'owasa omu. There is the beauty engeri gye tuzimbamu. Actually, nali njogera ne Honorable Kyagulanyi olumu n'angamba, that is the spirit of Uganda. The fact that, you know, Edanga abazadde baganda bagamba towasanga omunyoro, they are even enjogere ezogere ezi, you know, eziwakanya echo. Naye time came when that is tekikyaliwo. However, Mwami Museveni mulaba buli kaseera ng'agamba nti NUP eyimirirewo ku mawanga. Mwami Lubongoya, NUP polisi yayo oba omulamwa gwayo naddala kubikwatagana ku mawanga eri etya? Eba nange ekisooka nga bwe ntera ogamba twalina ebibiina bingi nnyo bye twali tusobola okwegatako. Banange byali bingi nno. Naye ekyatusikiriza okukwatagana ne NUP oba oku taking over leadership ya NUP kyekigambo National Unity. Nti National Unity tetukyogerako bwogezi naye erinnya lyaffe ate byebikolwa byaffe.
tukiriza nyonyo mu national unity at the core era tukiriza nti tuyina okulaba nti abantu baffe bonna babeera kitole kubanga tukiriza nti egwanga lyaffe lina okutambulira wamu era nga bwe nzingamba one of the reasons oba ekintu kyasinga okunsikiriza ku president wa Foyo kwe kuba ntasosola mawanga okuviira ddala mu nyumba olaba mukyala we olaba abantu bakolagana nabo bali bakati nga close era abo bakyali bange bonna bonna abanubian lee ba dan magic ba bangi ba edi mutwe n'abalala nobert aliho ogenda kwesanga tiimu eri around emutambulirako n'omubukulembeze wonna wonna eva mu ggwanga lyonna naye ina okwebuuza lwaki regime actually nsonyiwa okusazaamu I think there was gundi gye babrandinga nga balinga abalaga nti NUP yawangudde mu Buganda so as if they were conceding nti yawangudde mu Uganda just to brand NUP as a Buganda affair jeno Museveni bweyamala okubaka lunakola byonna byonna yavaayo ku TV n'agamba nti Buganda yavotinze tribal pattern. Netubuuza ate ekazi oba ekiruula bwe bavotinze NRM oba wagambye nti bavoti kubanga abasinga tebalonda bagendangayo ne basanga ngaobululu wonna wona butikinge era ebitundu ebisinga isingira obukanga wonna wona eyo omuntu yajjanga ku basin ne bamugamba nti kati obululu bwa president bona bwawedde bwawedde ka MP ne bakuwa kya saka MP naye neye wa 100% eyegomba wali polling stations ezimu weye wa 100% kati nobuuza lwaki alowooza nti kituufu ekazo okumulonda oba ekiruhura java ne bamulonda nnyo ate mu Buganda we balonda kyagulanyi so kiba kyanaku nnyo naye n'ekirala baba bagezaako nnyo kikola oku alienating nga bwe ngambye bana abantu bayeekera era mentality eyo tebavangamu kyovola ebiseera ebisinga jeno Museveni avaayo n'agamba nti nze ndi jeno wa NRA wa National Resistance Army nti eyo mentality eyo tebavangamu ey'ensiko tibavaayo mu nsiko naye bakyali bayeekera so bakiririza nnyo mu propaganda bagezaako okulaga ebitundu ebirala by'eggwanga nti bana abantu bwe mugeza ne mubalonda bajja bagoba mu Buganda kwegamba ebintu bwe bityo so nga nabo bakimanyi bulungi si bituufu kubanga bwe ngambye National Unity Platform eyagala ku developinga Uganda oba kukuza ensi yaffe yonna in fact bana abantu regime gye tulina mu Uganda kati yesinze okupromotinga tribalism ne sectarianism era buli munnayuganda akimanyi otunulira bitongole bya gavumenti notunulira bingi nnyo notunulira for example ndoza wakolako analysis structurally abakulira polisi ba DPCs bebaani biki bavaawa n'ebirala bwe bityo so nga ffe nga NUP twali agadde ku promotinga system eri based on merit so si tribe so si tribe si dini so si wabula bwe mbanga nze kakande nga nsobola okubeera permanent secretary watch no then let it be yes exactly kubanga ffe kati nze nzikiririza nnyo mmanyi nti gana amawanga gola bagakula gakula lwaki kimu kyokka merit oli bwaba engineer toyina kutunulira linya ki you don't have to look at their first name muwo omulimu agukole ate omusasule sente zalina okufuna oba omuweri wa rijayi nofuna. So you don't look at their first name. So National Unity Platform eyagala kuleta system based on merit. We do not believe in tribalism. Tetukiririza mu kusosola mu madini. Tetukiririza byonna ebyo tetubiriiko. We believe in merit. Era bw'olaba obukulembeze bwaffe n'ebintu byonna bye tugezaako kukola biri based on merit. Katono nyawo Louis ku merit. Watyaa ng'ayina merit. Mu ye kakande kakati atao ni waddawo omulala nga ye kasule nga naye balina meriti kakati nga lubongoya ye talina meriti naye ate nga twetaaga obbalansingamu kakati munange kisooka lubongoya watafunira meriti mu system eyo ebanfu kubanga eggwanga oba oli developinga olina okumeka sure nti abantu abalina meriti bava wonna
jukira wabalancing walo chetuita structural discrimination or structural injustices era ne wano mu America bwetwali bwebali balwanyisa racial discrimination bachogera ko nyo ndi oli kubanti mudugavu baba tafunye chance ya education ya proper education chitegeza system ya inechi zibo na tukawali ku interview katwe no mugamba ndi toina buyigirize atona abuina ntona aina merit gwetojina but the question is how did that come about it came about because the opportunities were given to one group of people and not the other so mu system uje twagala kuleta tujja kumeka sure anti merit cuts across tetsuwa kwa anti merit in just one place tetsoboka na ene chidala e merit nga you just don't look at it in that way tuina ateche choinzo kuita okumeka sure anti opaying attention ku different groups of people Uganda for example wale chikabaji bachita affirmative action gachali bade chiyamba bachara nti omuchara ne baba ngataina certain for example mu points ku university ugena mukusoma babu ngiranga yata anikira ku points wale points ze wamongerako kakati boba obuilding egwanga because of the structural injustices zibadewo for example omuntu wekala moja obo muntu we Northern Uganda bizibe bayitamu onokumtera mu kalika affirmative action okumeka sure anti arevolinga nabalala bonna ababe abadenga tebayina some of the challenges ono zeyafuna okay oli ku Campfire TV Kapalaga Biebe live show boeba tebajita bobango labira ku Campfire TV nkubuzizako ndine ne Council Louis Rubongo ya ate bobango labira Kapalaga Biebe live TV YouTube channel era nawe nkubuza ko bwango labya ku JB Muonge kubuza ko JB Muonge nkubuza kake nsuso you such a fighter we bale nyowe bale da busa jo bunya bunya government ya my himself saja butono bwe buti eh anti revolution eyo revolution revolution eno revolution ya fe eri different nyo ndi ba heroes kati regime beri mukulana nabo be ba basale mviri abatunda ice cream ba Bobby Yanga badani magic ba producer kwegamba nga edda waliloza nti abata wagenda kwanga bawasoganya bebe mundu abamaji abawumula obachi naye kati munange ebintu byachuka abo tuba ina era tuba samu kitibwa naye ate abantu kati ngeno people power revolution abajikulembeda abasinga jikulembeda abantu babulijjo abatembeyi abantu babulijjo abakole you know abakole milimu jabwe so echo chitu zamu amani nyonyonyo talking about abantu babulijjo Louis kati oli wa ghetto so yana kubonga kone nga story chichali wange tikalieko yeah. But before of course wagambe nti wakulira mu mumbeera bwezitize olugeto na yino ojivamo no damu you know mu high class naye abantu abo nga besamba nnyo revolution abantu abo abasomye abantu abo ba masuti abo ebunazi baba foko okubaleta ne tubalaga amazima era ntera nnyo okubasaba abantu baffe ba you know ba elites so kuita elites nibenyigire mu struggle eno kubanga bo liawo ye missing link kubanga nawe baba bwebava ayo nebenyigiramu obo liawo tujja kwanguirwako emirimu jijja kwanguwa na ye techikwe unyisa nti abasinga babera ne false sense of comfort omanyi bobera ngati nga mu Uganda osovuga motoka yo nogula ka motoka obo liawo nokola yo deal eno no zimba ya kayumbako nokola chi obera ne false sense of Uganda cash crop kati deal obera awo ngoli you know ngoli awo ogena mu supermarket wali nokola chi ate munange mwena muli kunyigirizibwa abana bo muzu muzu kati byebyo naye nga bwengamba butero gamanti time etuka nokirabira dalant fena fuga bili no twina mugwanga litukosa cheshi kati nga mu time ya covid bwe time ya covid ozo chiraba banonya marwaliro tegaliwo
n'enyonyi zali tezitambula era abantu bangi nnyo baafa nga balina sente zaabwe balina ebitabo balina ki naye because of the breakdown in the healthcare system nga tebasobola kuba saved mikwano gyange waliwo abantu nga basatu bana bemanyi bali bulungi nnyo nga balina sente balina ki naye ne bafuna accident naye nga obuzibu wafunye accident ogenda kudwaliro okufuna erelusi natuuka mu ddwaliro ng'omusaayi teguliyo bwe bali badde bakola ki bamuwaani bamusevinga n'afa naye nga gyali teriiyo fasirity eyo kubanga ye bulijjo alowooza nti njagenda wali kwa HK banzijanjabe ate n'afunira akisidenti ekapucholwa bwe bagenda omuleetera HK ne insurance ye kali kakadi kayina nga tekasobola mmuyamba kubanga amalwaliro agategerekekakoko gali concentrated mu Kampala ya walala tegaliyo oba oli awo omwana wo agenda kugenda mu ssomero kati labe ekigenda mu maaso abaana tebasoma basomera ku kompyuta anti kyenkugamba abaana first of all abasobola okutwala abaana baabwe mu mawanga amalala batono nnyo kati bw'ova obeera ne kategori endala nga basobola okutwala abaana baabwe mu international schools nayo sente zaawa nyingi nnyo naye kati awo abalala besanze mu situation yemu okitegeera nga abaana babakulirako awo nga abaana bali awo waka nga tebasoma naye bingi nnyo byosobola example zosobola okuwa nti kati laba bino byetwogerako ba MPs bebakwata bukwasi ne batwala beba abductinga omanyi abantu baffe beba abductinganga olinga alina obuzibu n'omuntu ne bamusettinga up ne bajja ne bamuabductinga ne bamutwala ne bamutulugunya ne bamukola byonna bye bamukoze nga talina musango naye lwa system embi. It is bad governance. Nalaba yali chancellor wa aha jukira chancellor vice chancellor university abasajja ne bayingira mu office ye ne bamujja ne bamukwata jeke ne bamutwala kakati egwanga bwe liba teriteredde buli omu ajja kubeera victim in one way or the other security obira bigenda maaso mu gwanga baze abantu ba intellectual ba elite baina ebikomera ba feeling a comfortable naye munange bwe tubeera need breakdown mu system akasimuko ne bakatwala wali nga bana abaana bali unemployed tebalina mirimu tebasomye nakubaka akasimu oba ekiro najja ne jambia ne bajja n'ennyondo ewuwo kati obeera affected olwa situation eno egenda maaso mu ggwanga yadde gwalowooza wetaddeko ekikomo aha so abantu bafaabo tube encouraginga baveeyo kubanga okununula eggwanga kitukakatako fenna abaana ba Uganda fenna. Thank you very much Louis Rubongo ya Secretary General NUP kulikayo mu diaspora retreat eyasookedde ddala so kompe engeri gye wagirabyemu retreat eyo banage retreat yabadde yakabi nnyonyonyo era njagala kusiima mwenna mwenna abakulembeze ba diaspora okuviira ddala ku Comrade Herman akulembera diaspora ogenda ku committee ebadde etegeka comrade baffe ba Derek Evelyn n'abalala Kaparaga of course obadde okozera omulimu gw'amaanyi nnyo management sezo comrade Dorothy n'abalala mwenna mwenna abakoze kyonna kyonna Joel Semakula abantu baffe ba Aisha Nakijoba n'abalala sobola boogera mwenna mwenna ne mugwayo abataddewo etofaali okulaba nga retreat eno ebeera successful njagala bebaza nnyo. Banange musetinze bba eri waggulu nnyo. Kubanga okuba nti eno ebadde convention esooka, retreat esooka. Ate neba yakabi bweti. Ate nga ne president yalemererwa okujja. Naye n'agikubira ku. Mbeerawo ne ngamba singa yali wano physically. I know. Kyalibadde kitya. So yabadde y'amaanyi nnyo era fenna tuze tujivuddemu nga tuli encouraged. Nga tu. Aba abadde bali discouraged obadde olaba nga omuliro ate bafunye mupya okulaba nga struggle egenda mu maaso. Okay. Kakati bwoti nga bwe wagirabye twagala tugitambuze mu America tugitambuze ne mu nsi endala ne mu chapters endala zonna. Chapters zino engeri gye za buildinga of course omanyi naye abantu abamu tebamanyi titwafunanga omuntu omu mu nsi. Are you willing to build in Gramo? Before you know it, we have so many people. And
One thing I normally tell people, I am patriotism. Nkirabidde mu time eno eya people power. Nga omuntu akwata sente ze n'aziweereza ku simu ya Hamani gwatalabangako. Oba n'agiweereza ku simu ya Charles Kibulabuza gwatalabangako. Wabula n'amwesiganaga nti kanziweereze. Era I don't think we had such in Uganda. No, it has never been. This is, like I said, this is a revolution for a new generation. Yeah. Revolution is very different, you know. Era twagala kwebaza nze of course nebaza nyo president wa feo kuba nti atwade direction eyo naleta vibe mpya mu nkola ya feo ebintu ati naye ne bana Uganda bonna okubanga bavuddeyo olaba diaspora Uganda diaspora teyenyigiranga ko mu revolution ya Uganda ngabo ekikoze kati mulundi guno era kyoba olaba nakyemalira atide nyonyonyo diaspora. Era igute unyabunyo bolaba propaganda ngayitiride mu diaspora ebibawulanga biitiride oja kwesanga ebibadde nga tebiriwo bize mu diaspora. You know, group evega mbeka tufe tweyawude ku diaspora ene eri wano bano bagambe kino kwegamba kumanga ali waledi nyo. Era strategy twali tufuna information now. The strategy yabwe bali babuza tusobola tutya oku disorganizing a diaspora ya NUP ya people power. Kubanga bakiraba nti diaspora yenyigidde nnyo mu revolution. Diaspora e playing a role nene nyo. Era nze ndoza betwa chivinze so fanga people power NUP. Diaspora inao contribution nene nnyo. Kubanga mbadde ndaba byonna mbadde mukola. Mukalulu uluso bila unaulida nti bagama nti tufuna sente kuva mu bazungu bawa. Na hiyo si bitufu. Mwe aba diaspora aba fundinga campaign zafe. Era ni making sure nti tetwabula mafuta, tetwabula chi, era ni tusobola nokuyamba ko kuba agents bafa abamu biki mukuma kalulu transport ne bilala bwe bityo. Era okusingira ddala ne mutu yamba nyo kusonga ya welfare kubanga mujukira bitubadde nga mu abantu baba abductinga baba kuba amasasi baba tochalinze betaka bujanjabi so welfare ebadde component nyo nene nyo ku milimu ja feje tukolanga NUP era abasinzo ji supportinga bebantu ba diaspora era tubebaza nyo nyo kulabanga bakoze omulimu ogo era beyongera gukola. Okay, so now chichiche mwagala tukole. For I'll give you an example. Sometimes when we were in the campaigns, eyo ku ground waliyo betuita ba foot soldiers. Yeah. Now, unfortunately, we don't know who is a foot soldier, who is a rightful foot soldier, and who is not. I normally see a lot of people online ngabagamba kakati nze ndi wano lulina balabanga ne ngamba ngoli agambye ndi wane capture abanange tujitwala muziwereze diaspora ne tuwereza kwango muntu mulabye kulaini ne ngamba tofi in actual sense ali kibuye. Nenga atugambe ndi wano capture na tulaga yao echo tusobola chikola tutya because as the diaspora we want to support as much as possible. No chiba chikulu nyo first of all obuziza nti chichi chemu inokola sichoga nti moyo musigarenga mukola chemukola kubanga diaspora ikola bintu bingi nyo ikola advocacy ikola networks olaba diaspora ya Sudan cheyakola era yakola kinene nnyo okugoba oyo nakyemalire yaliwo. So na Uganda diaspora walo bingi nyo bimusobola okukola abawandika amabaluwa eri ba senator abakulembeze bamwe mumweyongere kikola bwobadde okikola mu mwezi doublinga mubadde mwekalakasa ne muvaayo nalabye omusajja omu wa Museveni nga avaayo ku dismissinga bino ebintu byetukola protests n'ebiralanga nedda ebintu bino biri effective nnyo. Eyo protest gyolaba ku UN. Eyo protest gyolaba nga bakoze Nairobi. Eyo protest wonna we bagikola mu nsi yonna yonna. Eba nene nnyo. Egatako. Era nze nsekerera abaana abantu bagamba nti lwaki mukola bino. Naye bw'osoma genda osoma ekitabo kiyita Mission to Freedom. Abantu ba Museveni benye bwe baali balwanyisa Obote bakolanga protests ezo.
mumwanga genja ulo. Na ya atenga siku sikeri ya fe katife. Tulibabu ufu nyo, tulibanji nyo, tutegela nyo nebila la webicho. Na ina uba agezako okola chi, okole zo protests. Kuwange nsi, tuba tuwagala etegele chechige na maso, mugwanga ya fe. Bana abantu abavujiri, abawaye sente, abakola chi, bwena bakimanye abantu bimu wa sente, baziko zisa chemuzi wa chizino okola, bana abantu bimu supportinga here and there, mchimanye ndi mu supportinga lujimu, egenda kola chi kutulugunya abantu, violating human rights ine vila la webitio. So abantu basi, beyonge okola bibakola, okumuvinga struggle no maso, buli omu akole chaso okola. Na yate chilala, kunsonge yaba, ya imposters. Umanyi buli chintu kwechipe chirungi. Tibera mo achingiramu. Uchibera wa achingiramu. Wakiza kwa taking advantage of it. So, ezo instances ziba denga yo. Na inzo ya magezi genari kwa denti. Boba, toli shua. Buza ko. Hapa kulembeza benja ulu. Gamba nja gara uwe leza gundi ono sente. Na ya na ye, na ye, tumumanyi, tumutegela. Uchitegela. So, anyway pia inemi kutujayo. For example, waya gara supporting ya directly. Oso kusupportinga through your chapter. Tuina chapters za fe chapter leaders. Supporting struggle ya fe ngoita mu chapter yo. Waya gara kusindika center directly kuchitebe. Enamba za fe weziri. Tuina bank account ya Uganda. Tuina umukutu waguli online. Bina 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 ku website ya fe. Hawa toso bina. Na ye, wabu saze wu kuwagira food soldier wabachi. Ngatoli shua. You can inquire. You can make an inquiry. Yedia wantu wafo kuchitebe. Obabu oboli yeyo. Ngatoi nana access kuchitebe. Kubira chapter leader. Kubira kaparaga. Kubira Haman. Kubira ni yena kutuwala. Mchitunde cho uwebira uwanga lide. Katono na ya kolechi. Moving information yeyo. Yeah, then that's how we move. Okay, tuagala sagara kusuka nyua no. We had a very long, very nice conversation with Council Louis Lubongo ya, ye Secretary General. Ye Secretary General wa yatutwala mu kulonda era nitukuwangula. Naye of course ebyokulangirira nebibeera nga bwe byali. Louis njagala kukuta. Yeah, odaye Kampala kikyosema yogamba abantu. Abantu babeere n'essuubi. Abantu babeere n'essuubi. Abantu basabe begayirire Katonda. Bakole basabe. Ebyo ebintu ebiri bw'obikola nze nkulayirira ndi oja kutuka kuchoyagala. Era tujja kuba tuli awo. Simanyi lunaku ki, simanyi jja kuba saa meka, simanyi gujja kuba mwezi ki. Naye kyemanyi nga Mukama Katonda gyali. Tujja kuzuukuka, tusanye nga wano abantu abatunyigiriza, nga tewakyaliwo. Era obanoonye nga tokyabalaba. Kisoboka ate kijja kubaawo. Abantu, you know, oluusi kiba nga bwe ngambye mu kutandika, kiba easy okuluzinga hope. No losing any faith, no better. Katoma intu bine bintu bina soboka. Na ye, gwe sigala ngo zanya party yo. Buli lunaku nga tone baka. Webuze, nkoze echi, okulaba nga struggle negena maso. Nga tone baka. Nga tone baka. Ila kula audit, kwengo umutu. Mbele ilo chichiche nkoze. Ilo chichiche nkoze yo. Mpostinze yo ka Facebook. Nkoze. Nkoze yo tweet. Protestinze yoko. Walo futusoja gwe nyambie. Walo chiche nkoze ukulaba nga ntuwala struggle ino mumaso. Ukulaba nteguanga lia feliterela. Soko mpane kao, nareisa kaimba kapia. Iwa na kaimba koka akavi nyo nyo nyo. Ana kaimba koka akavi, ila inange nakashia ringao. Ila bananga bantu baka agara nyo. Ila awasaja wanondoza kabasuza bubi nyo. So akaimba koka akavi, ila atana kaulira. Encouraging again, that can only account it is. Okay, thank you, Sebo. Thank you very much. Kale Muganda wange. Natenera, Neruli, Tunadam. Mwebale nyo, abawadde abalabi abalungi. Sharing information, you know, if you just came in late, dayo, or I work for Jetwatan Kide is such a powerful conversation. It's time for magic, it's time for music. It's time for Kapalaga Baby Show.
politics, entertainment, relationships, finance. Kapalaga Baby Show, connecting Uganda to the diaspora live every Saturday 10 p.m. Uganda time, 11 a.m. Pacific time, 3 p.m. Eastern Standard Time. Broadcasting on Campfire TV, Kapalaga Baby YouTube channel, and JB Mwonge. Kapalaga Baby, Lutuwe.